Yes, ku PROJOURN Media, gwena josinzira, okubanga uwe kumide kumukutu, tugamba mwatu subscribinga, onyigena akade, osobola kubanga update zona ezigenda maso, mugwanga aliatu, Uganda ozifuna bolunji nyo. Iranga nolunaku olwalero, nzikiriza, mkutuwale direct mu story ya fe, yolunaku olwalero. Ensonga zichakute uansi ne waguru, ensonga zokutega obazi ite bomu mugwanga eria Uganda. Olwe ensonga ati tetumanyi lwachi batega bomu zino, ate tetumanyi lwachi banda Uganda Bebaffa. Olunaku olwalero omukyala amanyiddwa nga Stella Nyanzi avuddeyo na confirminga nti waliwo bomu endala ebaluse. Uhulida, bomu eno ebalukidde mu kifo ekimanyiddwa nga semuto. Ebalukidde mu kifo ekimanyiddwa nga semuto era nga kigambibwa okuba nti esse abantu babiri era n'avaayo n'abuuza ekibuuzo who is murdering Ugandans with the bombs. So mu mbeera eyo tetumanyi kikigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda olw'ensonga nti abingi abantu bangi bomu zifuuse bomu atwalabye eyabadde saidi za wali akamwesi amagye gaatuuseewo ne bagenda okizuula nga temwabadde bomu naye twalaba eyakuba abantu saidi za wali ekoma mboga ne tulaba eyakuba abantu mu swift bus waliwo ate gye twawulidde eyakubye ababadde mu link abamu. So, ebintu nga bino tetumanyi gye binaggweera naye nga ffe twewaayo okubanga tukuwa update zonna ezigenda mu ggwanga lyattu Uganda. Tugenda kuba tukomawo ne details ez'enjawulo ku nsonga eno omukyala Stella Nyanzi gy'avuddeyo nabanga ate a respondingako ku nsonga eya bomu ekubye banna Uganda babiri saidi za wali esemuto. Likinga, commentinga, subscribinga.